Omulala naye gwe nyinza okusiima, nga naye abasinga obungi basiima mu bintu bino bya music, kubanga music ono kibadde kizibu nnyo. Omuntu yenna bw'aba takuyambye mu music, aba akoze bubi, kuba music tabeezekawo. Tosobola kwemalirira. Tosobola kwemalirira nakumutandika. Nebaza omukulu gwe bayita Festo Kasajja. Omwami oyo yatukolamu nnyo omulimu munene nnyo, nze okusobola okubunyisa music wange n'abantu okusobola okuntegeera. Osanga tebaali ntegedde oba naaliruddewo nnyo. Olina kyewayogeddeko nga tuli off camera, nti gwe bwewayingirirawo endongo tewabeerako upcoming. Sabeerako. Ndowooza era maanyi gaabamu ku bantu. Era kantwale n'okwebaza nga nebaza omukulu Amiri Seŋŋendo, kubanga omukulu oyo Amiri Seŋŋendo ye yantandikako, ankwate anyingiza ekibiina. Ate ekibiina ekyo kyentandikiramu ndabe Festo Kasajja. Kwegamba So singa ono teyakutwala mu kibiina, oluusi n'omukulu Kasajja tewali. Naye osanga naalibadde simulabako. Naye mwebaza nnyo olwekyo nti yasobola okubeera nga bambi yankwatako nantwala mu kibiina, ate nensangayo Kasajja. Naye bambi nabeera nga y'omu ku bantu abayimirizaawo music wange yenna asinga obungi, kaŋŋambe gwe muwulira. Mwami Festo Kasajja, biki ennyo ebikulu by'osobola okujjukira bye yakola? Okusinga ennyo bye yalinga akola kwe kubeera nti afulumya oluyimba lwo nga totaddeemu na 100, ne lusobola okubuna ensi, yadde nga naye yalinga alufunamu. Naye yateekangamu ssente okuva gwe lwolulikodi manya, okuva gwe lwoluyiyiza, gwe bwamalirizanga okuyiiya nga gwe omuteera wali, nga ye akola ku byonna, radios, buki, okulufulumya, alutambudde lutya mu bantu. Kwegamba gwe nga omulimu gwe kubeerawo kuyimba bulungi. Fe abaabeeranga eno ne tunyumirwa Ekyana kya Kayanda, nga temumanyi nga gye tetumanyi kivudde. Gye kiyise, naye ng'omukulu oyo yataddemu amaanyi. Yateekangamu amaanyi mangi nnyo okusobola mukiwulire. Emirimu egyo akyagikola mukulu Kasajja? Takyagikola, amaze ebbanga ggwanvu nnyo, kati ali ku birala nnyo. Yabivaamu. Wamulagako olunaku olumu oba bbiri n'ogendayoko n'omubuuzaako n'omusiima? Kuba abantu abasinga tebaagala bingi. Okumusiima, nagendayokko olunaku lumu nga ne mugamba, "Mukama wange, njagala kukwebaza, naye mbadde njagala oteeketeeke ekivulu kyonna, nze nzije nkuyimbire kyabwereere." Okumulaga okusiima. Okumulaga okusiima. Nagamba, "Mwami Mukabya, weebale nnyo, naye ebyo sikyabisobola." Kati nali sirina kirala nga tolina kyenyinza kirala kyosobola kumuwa. Awo kyakoma. Njagala tugendeko katono nnyo ku nsonga y'akadongo kamu. Abaana abapya abato abatandika okuyimba akadongo kamu nga tetukyabalaba.